السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أتنزم واشتوى الله سبحانه وتعالى ثم غير جل وعلا سكتسني من أنك واشتوى محمد صلى الله عليه وسلم ثم غير واشتوى الله كيزي من مجسمينونج siwa kwa somwezi kuna mulungi gwekitiibwa n'ebirungi ebigulimu ebingi, naye nga tujjukire abakkiriza abalungi nti eriyo abaddu nga Allah takkiriza mirimu gyabwe. Asookera ddala almushiriku, ne bw'asiiba ebisiibo ebingi ng'alina shiriki, tabikkiriza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala n'obujiriza obungi obukubyeko mu Qur'an. Olaba yagamba ow'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama wa hashahu an yushirika billah, eritayinza gattaku Allah ow'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama obulungi bwa tawhidi bwera ategedde bwe yajja nabwo. Ne Allah yamugamba naye mu suratu Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد. يا مقام الله سينغو يقول لك الشرك يا مين مجيونا يندا كجيسا جام دعوة يونين يا كابير مويسات يندا كجينا كوكس سينغو يقول الشرك جونا. يا مقام محمد صلى الله عليه وسلم وصورة زمر يا جينا كجيسا جام لا تقول يا من نبيكم من منال أكبر إبراهيم عليه الصلاة والسلام نبى النبي أودك ومن نبيكم من منال أكبر إبراهيم تمومني نمير لك التوحيد ناس قالوا ميكا تسكسر كاري شواف لوت نام كريز عليه السلام فآمن له لوت نقرأني بتقام سورة الأنكبوت نه الله يغواني يغوانا ngamazoku boogerako n'ebirungi gye baakola daawa gye baakola, n'agamba nti walau ashraku lahabita anhum ma kanu yamalun, babakola shiriki ne bajja ne shiriki. Wasuga ow'ekitiibwa Allah byonna byonna bye baakola yali badde abisazaamu subhanahu wataala. Tegiina valu emirimu gyonna ne bwe giba minene ne bwe gifaana gityanga shiriki waali ekyonoona ekirala اكتكلكنا مولي مغلنا النفاق الاكبر قلنا فوتو ابو بنين الدلا ديرو بانجي بابيرام روسي كده كتي باتي واو ويزيري واغلو بابا نو بونتو ابولي كودينغا يباغنا ني بونغنا مبي بونغدم نا نون يا دنيا واتاما ني باغامبا اكتوند انسين بالي بفول ايا كيزو yaba bagenda kuwa nsi yonna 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 era ekyali samanan kalila mwendo mutini ku ddiini yo. Bwe bakuleetera obubiri okulonda ku ddiini n'ensi eno yonna yonna gikuwa yonna, si Uganda yokka abula ensi yonna nga n'eddiini weeri wali badde olonda addiini kubanga edduniya yawansi yawansi ogenda kugivaako. Addinga yabasanza Qur'an netulaga nti bamuliro ba Abdullah ibn Ubay ibn Salul, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, nga bajja mugambo oli mbaka wa Allah salabazisaala muzikiti ogwekitiibwa ne wallahu yashhadu inna almunafiqina lakadhibun, nga Allah akijulira nti balimba agenda kubajja muliro subhanahu wataala. Waliwo sinifu omuteeka omulala twabakoonyeeko asaalayo za saddemu
olusasaalira ddala naye ng'okusiiba tekumuyitako abo nabo weebali kituufu bw'osoma qur'ani ne ahadis n'ebigawo by'abasahaba nabo okusiiba kwawe tekubagasa kubanga bakafiiri abatasaala ne bano basaalamu jjuma saala magaribi yokka mu ramadan nsaalamu yidi abo allah takkiriza okusiiba kwabwe kyekituufu bw'osoma qur'ani olaba obujulizi nga bakafiiri ate abakafiiri الله تكفر الزمير مجابه أسأل الله العفو والعافية عباد الله رتوى الله بريتيبه تلم كتابك في كرونج بلوغ المرام الشيوم من يومنين الحافظ ابن حجر الأسقلاني رحمه الله تبارك وتعالى أجين حديث بيري وزير الرسط بيري وقوم ينكم الدالة زياليتا مريانو قلو وقابتا مزي كيفايتا السفر مبفونز رقامو بينج نتواج فونزا فونزا نتوقاما كيكي عبدو مميرازا وجيفايتا السفر فوقوزا كيلومتر زي ميكا كوبولو نوا وقولا مميرا عرفا نقوليبو عيوكرا ناقاما فوانو nienda kawempe nina safari abantu bakikiriza naam kati gye bayita safari ngera buli omu teyesikawo oba ogyogedde kye bayita safari era orufan kubanga bw'otuna obujulizi obumu okubugatta olanga ebigo byali badde bingi ng'osanga ezayitibwanga safari mu biseera biri nga teri mumanyi atugamba nti esafari nga bw'otuna mu hadisi ibuni abbasi okuva jidda okuva emakka ogende jidda eyali safari naye kati dakiika asatu oba ovudde emakka ogenze teri mumanya ensoga nti ogenze mu safari dakiika mmeka naye nga luli ensozi veeno ng'ogenda otuukayo nga lugendo lunene n'amashaka n'okuka lubizwoko okunene kati abantu gye bayita safari urufan mu mbeera zaabwe yeyitibwa ki safari era oba okkirizibwa okusiibuluka wakwatugenda kikoonako eri abaggaana era oba okkirizibwa n'okusala ku swala n'osalira akabiri kubanga ekisigadde nga eraako ebbiri tugisalako n'eraako esatu tusala ku swala ezeraaka ennya ekyo nno kiri ku mutambuzeeko okusala ku swala ensobi era ejja nnyo oli bw'aba mulwadde bagenda kumulongoosa naga akanzigatterumu n'asala zuhuri eraakabbiri ne asira eraakabbiri ekyo si kituufu oyakkirizibwa naamu mbeera gyali mbagenda kumulongoosa n'asala zuhuri ne asiri naye ng'asala zuhuri eraaka nnya ne asiri eraaka nnya abakkirizibwa okugatta eswala bawerako naye ate akkirizibwa okusala ku swala ye ali omu tegereka asala ku swala ye mutambuze eka webali abalala bakkirizibwa okugatta eswala mbeera eziyinza okuba nga ziguddewo naye tebakkirizibwa ate tusala kuswala kivuddeyo bulungi abitibwa asala akkirizibwa okusala ku swala eki mutambuza so zisalako n'okugatta ye bibiri abirina bana basigadde abalala ng'omulwadde bulwadde wamanyi tasobola kubayinza okuba nyinye tugaa nti ati tusadde magale tetujja sobola kudda kwaisa mbeera ziwa ebisooto bingi kizikiza by'amaani mbeera ezisonyazi tewali tugaa nti atugenda kusala ddala ki isha tusala magari ibambu amana tusaza ne isha lakaniya tasalako kitegerekise bulungi so mutambuze bw'alaba nti mbeera gyalimu olugendo wasalidde magaribu ate ikagenda kukalubirizibwa asobola okusala magaribu era akasatu naaba nasala isha era akameka bii omuki omutambuze ono omulwadde bagenda kumulongoosa wano sawa mu kitundu amaze okusala magaribu ate agagenda kukalubiriza embeera agambe isha nayo nagisaddedaalumu nenda okugenda mukunongoosa wano nga isha agikoze eki asale magaribu isha asale era akameka nnya asalako ye muki mutambuze ky abantu abamu balina egundi kubanga omutambuze asobola n'okusalira akabiribiri nga tagatse n'asala bulungi naye asira alaba akaddi kajja kuba nkyakaya bulungi nja kusalira asira akazanameka biri kuba yakkirizibwa okusala kakkirizibwa n'okugatta wadde okugatta asobola okuleka aga nti kansale zuhuri mukiserarera akabiri ne asira ejatuuka naye nsalira akameka biri bategese muyinza okuba emotoka yevuga
nuhuye jambu ya msele cha sare na sisabia kalu gilizwa wana ini ya wana afrila gonja wadwela masjidi na wana akala afrila kameka wana masjidi ya mulu kalu gilizwa mbela zumuke asomula na yuziko le zigata na ye okusara kwa kumana wala wakilizwa okusara kwa afu wana okugata kwa kilizwa kwa kwa kusara kwa chifu tebu nunchi jazakumullahu khaira naam kati olugendo safari Sheikh Jazizako tugenze ku safari tuba tugenze ku katono mateka ngo kusira sokatome ahadisi zino tandiko kuno nyamu enamuleze njawulo bi idhini subhanahu wa ta'ala hadithi soka hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عام الفتح إلى مكة بصلى الله عليه وسلم يقول ما ناجين مؤمك مكة ليقبلوه ولمكة قواكمك نعم وكة قواكمك فتح مكة Gwari mwaka gwa kumeka? Mwaka gwa kuna gwa munana. Gwari mwaka gwa munana. Matkalo ya gulu waone. Watabda mkubela wa mkolo gona gona. Wabaji wa mwaka ni mwaka angusa ni watu wali wa. Madina. Walika maka umule nyumba ya Allah. Neke wadda mkola mkolo gona gona. Nga baji ukila mbele ya liwo. Sahaba manji ni walike yu mwagabe linene. Ate kwa nukule mikolo nge jia madaga nuhu mbogo jia kata matuwaji kuri ya daladini torina wa mpela yonna yonna mikole jipana kubwe jicho senga kujukila kundu pavye tujukila kunda kunungaba ingina mumaka wango yonna kutuluma nyivulu unji kwa doari yonna ku doa kumi mumako gomu nana Elawi watu senga kumi Ramadhan wali davie mikono nengo loka amali wanda bachimanyi temuli bulu itabachikola tuluma yimulonjo nako longa wola vera senna kuendala ngeze za Arafa ne Umar yalaka bayuda se twagufula mukolo bo bali bagase nako kiko nako jini ro yajula twali kade tufula mukolo kujya ku amba na za tuluma yi wali nako la kutara tumanye na boyera yiribe ese si enkola yase Nabi sallallahu alayhi wa sallam wagende Makka kugula wa Makka ya fadhinje biyari yao nete tuagala mustafari jia ya genze wango kuve Madina gende Makka wa distance eriwo kuve gendo luwumu nama nchile kata konti heba safari fi Ramadhan balimu Ramadhan faswama hatta بلغ قراع الغميم سينا مثلا وتجي جيوزا وتجي دنينو لغيني كان يندا متوكولا وينا سوين النيات يقو سيبا وبو ملاك تاني كانو بيدو يدي يقو جوانو نبي صلى الله عليه وسلم يسيبا ايليك تندو تيتوكمو وكتمو لغينو لكيتوا قراع الغميم kitundu wacho hizo kuteka wechecho manyi dwela ugenda mu lugendo tu kama bila teka wechecho mcho nacho manyi wakati mu lugendo lo faswama annasu babu awanga asiwe na huko naba asiba yali nabo sallallahu alayhi wasallam thumma daa biqadahin min ma'in farafa'ahu nasaba ekyombo kintu kikopo bati zindyo nekyo kyo nekyo kunyeramu farafa au nachi wali kawagulo yali mumali umakuba agamu kyali kyamata nachi sula mubanga hatta nadara nnasu ilaihi abantu wonale bamutunulira rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fashariba nanywa Tuwani kwa wadnaba mamweke gireze kuwanga bari mamweke lako sallallahu alayhi wa sallama na anywa. Thumma kila lahu baada zalika
nibamu gamba awamu kwa sahaba baji ya nibamu tukia nibamu gamba inna baba nasi kadiswama wata mbu baki asiye basi waga nyokusibu lukuka fakal bisallallahu alayhi wa sallam na gamba ulaika al-uswat ulaika al-uswat bewa majemu bewa majemu وفي لفظ فقيل له هذا حديثين مصري مسلم بامو قامبا إن الناس قد شق عليهم الصيام أما أنتم أنما كانوا يزبوا بقبوا إزي بقنا بقبوا وانسوا قامبا اكتبقوا من إزي وإنما ينتظرون فيما فعلت بقنا من إندي دبالا بكتشي وقينو كولا bonna baende oitaja so na kutambula kya so na kufika na yebo nabalinda ogenda kola chi ombaka wa Allah fadaa biqadahin min ma'in ba'da al-'asr makuba ga mutegala gabudde na saba chombo ikamazi ba'da al-'asr bali wazo kutala salatu al-'asr makuba ga mutegala ga kuba ba'da al-'asr mabudde fashariba نعني وكتب محمد صلى الله عليه وسلم حديثة بجلس ومكو بجلس أمامكو أماني مذهب وقضاه وبيتين لسا شوكو السيبان ورمتان بجلس لحرام إراني بورو السيب وديقلوا لوا ربوي غدامة أمامكو أماني ومذهب أقام الظاهر وانا نبي يسول الدبوت مقام بناغامة أولئك العصوات بباب جيم أولئك العصوات بباب جيم أما يوم نبسل مسلوك جلس وقلنا بالقرآن آية سورة البقرة فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ينا بانغا مودة وبانغا متامبزة aliwe unakwe tunadako mwezi wa Ramadhani kuwete kuwete kwenye waga kachateka lino kusibuleka akirizu wa kulia neji muhuru nula mama nyama singa wona wona rasika lini waga nika haya ya makulu gaya ama tofu faman kana minkum mariban au ala safarin faaftara yenaba nga mwade wali mwade naba nga sibuleka ima kuluga aya walo aya nga wabato zivunu de zivunu la namburu onzo kutatike na makuluga aya ngeri weyo kula bilaku Allah wagamant hurrimati alaikum ummahatukum bamama mambwe bali haramu kwa kwata mungalo bali haramu kutula yulai la makuluga yoti nikahu gunna kiri haram okumuwa sabo kwa wasanga yeye ngira munna mu aye yo yeye atugana okuwa so chikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ke kiri haram wachegele kaulu hatine wano aye no ke kiri makulu agalimu kwalo ne aye zije la tulima ta'alaykum almayta ebi kubiri haram ke kiri haram kubiria tasomola kwa dibalia mbuza kawizi kafude jembo soji kwa che lwene yono solo kubia mbuza mbubu nude zumu netufu aya cheki ni haram Allah kerate geza kunteyo ifude uwe mbuzi uwe ndiga kwa tekele kawuloshi kati aya no chori wa ranga mutambu wa ranga mwate ezo kumula debu aina uchono mchogu mulu miemu kate bumamu mko mansa waga mazu wahi waga ni uofunye mko mke tokilizu wa kusiba unako ujia kuhili wabu nenge chitufla mzumu uleki mwako mwolibu wa mango mwote tasa mwole tasirye umanga mutambuze na kama uvili zibwa na dala visera vile vyaso kato wali mwote mpato wali mtambu laze tuino uwalero mashako luso kutambu ila kuhusula mamba tambu za vigere baitamu dungu haka na katina ulusa ulia kama uvili zibwa nyo kuchula chivande unoria enakuzeno ujia kuhili kwa lati ya kuhili wangote tuwa gamba
kori omutambuza avuga safari yakirizibwa naam nabo ogenda okulira obujulizi kubamu kwamanya abanene abalala waliwo amanya abalala boogera ekigambo eki opposite n'ekyo kyenyuma kyekyo nga bagamba ate okusiba kya tteeka wo tebalina bujulizi bungi buli awo obujulizi obusinga bwe buli ku bigambo ebigenda okuddako yetine subhanahu wa ta'ala nika tumala okusoma hadithi sheikh ziyazzaako etunalaga kigambo kisinga kuba kituufu ku butambuze sheikh hadithi ziyazzaako erimu sahihi muslimu nayo an hamza ibn amrin al aslami radiyallahu anhu annahu qal صحابي حمزة ابن عمر الأسلمي يا جامبا يا رسول الله أمك والله إني أجد في قوة إنه قتلنا جيفا فوق وانو قلت جامبا تنو الله شنا بلوني يبا يتبا جيم انتباع لما النبي وابو إن قاعد أرانو يريزا إن ديلا جيبا جيمو قلنا بجينا نبوا وانسي ساتم سيام نبا تبقى كوبي يوم وانو bwone basigala awo oli agenda kugowansi nenga ganze njakusiba njakusiba toyinza kusinga mubaka kutya Allah akutta ekyokunywa ye naakolaki nanywa bweteyinza ganti gwolokuwaganyedi gwagisinga gwasinga nnyo okunywerera kudi ombaka wa Allah akikoze ki akikoze kyava abagamba nti ulaika lusat ulaika lusat yarajeu osea mukuteredde bwe embeera yi ekwanguyiriza bukutendewo makubo amalungi agakujja mu mbeera eno wenna otudde wansi olinga ali ku kibonerezo sebule mugambo kkirizibwa okukola ki okusiiba olukojja kuziriwa ne tiweteeka mu mbeera wenna ogenda kugwa wansi ona kyosobola kukola ng'ate olinawo obufulumiro abikyava bagamba be bajeemu abo wantegereka bulungi nere kitegeeza nti asiibye abamujeemu nga abamu kuwamanyi mu mazhabu ga zahiri bwe bayogera alaihim rahmatullah نبي صلى الله عليه وسلم صحابي حمزة بن عمر الأسلمي أمقام إني أجد في قوة على الصيام في السفر زم ما دي ممكن الصيام زم بنا ما نيجانج نسمو لو كتير بس كلو يجي زوا سيفنا بزوب ونبونا مسافر أتبين تقولوا إن ده زنيا ولونا بقول يوم أولي أولي إنزين نفوان إنك أتونا بوا ما ينقول تقول ده أكو بشار أتبو زوم بشار أيونسا وبا yaani ngoli asobola okumalako ekisiibo kyonna omukyala n'olubuto obanga ale getaliddeemu ng'amaanyi agalina embeera woolinga ajja saba kusibamu ennaku bbiri muwiiki eryero ajja sibamu ttaano buli omu atuulira ki embeera ne bwe kino oyo omutambuzi ayinza okubanga bwaneeba mmotoka ng'ajja kalubirizibwa agenda kusesema omubiri gwonna gunafuwe batajja kusobola kumalako muki nze neri olinga talina buzibu talina buzibu talina kukalubirizibwa kwonna kwonna agenze muki olugendo ithan sahabi onamugamba fahal alaya junahun nina obuzibu bwonna bwonna bwe mansiiga nze sirina buzibu sirina kukalubirizibwa kwonna nga ndi mu lugendo ya rasulllah faqala rasulllahi sal llah alaihi wasallam nabbi namugamba nti hiya rukhsatun min allah ozi muluganda tukiita tukyolukisa era musigalirayo nam tuyita lukisa tufunye ekigambo kimu nam twakigandawaze nam faman akhaza biha fahasanun yenna yenna aba akikozeseza allah kyakuwadde okolabooti okukirizibwa ino kikkirizibwa fahasan kirungi tolina buzibu bwonna nagamba sala llahu alaihi wasallam waman ahaba an yasuuma fala junaha alaihi oli bwagatize njagala kusiiba njakabuza okuziba kansiibire eddala wadde eri mugeno fala junaha alaihi talina buzibu kyabakoze rawahu muslim wa asluhu fi lmuttafaqa alaihi min hadithi aisha anna hamza ibn amr saala kikolo kyayo eri mu bukhari ne muslim nga aisha atubulira omusahabi ono hamza yejja nabuuza wekitiba muhammadin sal llah sallam si yoli hamza ibn abdilmutalib ono yali hamza mulala ono yali hamza mulala hamza ibn amr al aslami muhadisi ezo olabanga mulimu obujulizi nti omutambuze akkirizibwa okusiibula okuka
yasibye urugendo rumukaluriddemu hadithi ya Jabir ibn Abdullah ulama ngakirizibwa okusiboloka era mwekyo mulimu nti yakedde nga asibye nga nja kusiba mu lugendo nja kukola agenda okutuuka wakati awo ngende era eganye akkirizibwa okusiboloka wadde ng'amanyi abamu bamugaana nomu amanyi abagamba kyenayina kitegeera nti agenda kugenda mu lugendo n'asiiba aba takyakkirizibwa kuddamu kulya kintu kyonna kyonna kubanga yamaliridde yaleese enniya tigenda kukola ki genda kusiiba takyakkirizibwa kulya kintu kyonna n'ebigo ebirala bingi naye kisinga okuba ekituufu kyekyokuba nti akkirizibwa okusibuluka wonna waba ayagayite oba ebula essaawa emu ng'awulira embeera egaanye oba ebula essaawa bbiri oba ali wakati mu lunaku akkirizibwa lukusenagirini era talina musango gonna gonna wabula olunaku luno ajja kululiwa ajja kululiwa nga bwetugamba wadde avuga safaari buli lunaku akkirizibwa ennaku zonna nebagaa ti ramadaani yonna ajja kugirya alina lukusai naye ng'akimanya nti ramadaani eddako egenda okutuuka ennaku zino amaze okuziriwa ekyekisinga okuba ekituufu biidinihi subhanahu wataala olwokubanga ahadiisi ozirabanga zajjanga zimukkiriza nabi sallallahu alayhi wa sallam nayo ekiraba ennimi yali asiibye ne batuuka mu kifo kiri quraa algamim n'asitula n'ekyombo ekyokulya kyeyali akutte n'akiwanika waggulu basahaba bonna bamulabireko kino kikkirizibwa n'akikola sallallahu alaihi wasallama n'asibuluka waliwo ekigambo ekirala kyomu ku basahaba banene ali bin abi talib yagaba omuntu kasitayingira mu ramadaani nga mutuuze tannatandika lugendo tali mu safaari ramadaani temusanze mu safaari ali ku kitundu kye aba takyakkirizibwa kusibuluka takkiriza ne bwagenda mu safaari wakati awo mu ramadaani takkirizibwa kusibuluka alina okusiiba kigambo ekyo kituufu ku ali ibuni abi talib naye basahaba bonna bonna bamwawukanako basahaba banene bonna bamwawukanako kubanga besanga sahabi ngayogedde ekigambo nga waliwo ekigambo kya basahaba balabani n'omubaka wa allah alaihi salatu wassalaamu okirabanga enyini yali mu ramadaani wakati ramadaani egena mu maaso n'genda e makka naya sallallahu alaihi wasallama gali ekigambo ekyo kikireka ekyovula nti ekitugaa teriyo munene bwetusanga newaba sheekhe munene imamu munene nga yogedde ekitoo tuyo netusanga hadithi ya nabbi egambo ebya imamu oyo tubireka era sheekhe oyo munene tubireka netugenda n'ekyomubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama kati no sahabi ali bin abi talib kyagamba gyeti niba sahaba bala boogera kirala ne nabi sallallahu alaihi wasallama tulaki yakola naye kirala alaihi salatu wassalaamu netukyayogera ku mateeka ag'enjawulo gakyajja ku batambuze mu mwezi ogwa ramadaani oba mu kusiiba biidinihi subhanahu wataala baraka llahu fikum wajazakum llahu khairan wafakakum llahu tabaraka wataala lima yuhibuhu wayarda assalaamu alaikum warahmatu llahi naam alaikum assalam warahmatu omulimu gwakola mulimu kunywa bulooka tebakkirizibwa kulya fatuwa z'abamanyi bonna abanene kimankuba bulooka kati nomukiswa capati naye wuli azze awo egyo emirimu egyoimirimu tityakola omuntu aba agimanyidde nga tekikyalina gundi eri awo giba tegikyalina gundi kuba experience gyaba alinamu wakiri gyafunanga babuloka aba yabadde akubanga 12 adde ku 15 adde ku 10 alabenga kubanga okusiba kwajjanga kubuna abasiramu bonna oti nagenda tujjamu zakola kino bade egenda kubeera nga kaasala ola netugaye ne bano benyini abakkirizibwa nga musaasire obujulizi bwe buli omutambuze naye nayeera alina okukola ki okusiiba sagatiza okuba nagira mubalina lwokusa naye naye ramadaani eddaka atuuke kati kati naye wacapati mwaka ku mwaka naye tumugaye ekisiibo kireke n'owa buloka naye ajje n'owenku naye ajje abo balina okusiiba abo balina okusiiba oba wacapati bejjamu wangi twagane mutalawo yabavaamu omusanga ali abasiramu bagula nyo capati ddakwate
ngaliyo kwa kana tasala bobe jamu mirimu mingi mu Ramadhani wano nenga sibatofu ni subhanahu wa ta'ala والله تبارك وتعالى أعلم وبارك الله فيكم.